Mwabakwati mulaba TV omugaso Salam TV twatuuse dda mu studios nina adumira polisi y'omu Kampala n'emiriraano KMP commander ndi naye bwega Kampala n'emiriraano oyogera ku Kampala n'emiriraano yonna gyetooloole genda ku Lugazi da ku Kampala da ku Oite Kayungeeri bano bonna bannaggalama odeno side yeno Ntebe odeno ku KMP yonna gyeyita ndi naye omukulu Richard Esega njagala muse abatulaba abo betegefu okubeera nti bakuwulira eddoboozi lyo ne program gy'oyina ennene kubanga eno KMP erimu ebizibu bingi ddala amanya nze twaha mukibi nziramu okweyanjulira. Yes, thank you very much, my brother. I'm called Richard Echega. By rank, I'm a commissioner. Commissioner of Police. Commissioner of Police. Appointment, Commander KMP. KMP is a very big area, and it is the heart of the country. KMP has 3 regions. There is the KMP North, KMP South, and KMP East. Now, in KMP South, we have CPS, we have Katwe, we have Kabalagala, we have Kajansi, we have Nsanji, we have Entebbe. All these ones are in KMP South. You mean South etwala ne CPS? Yes. Commander kyetujja okukola ojja kwogera oluzungu lugattemu Oluganda otambula n'abantu baffe tonyikiza nnyo oluzungu ojja n'oddako eno mu Luganda olumanyi olumanyi kale etwala ne simanyi CPS Luganda nnyo naye ngezaako oyinaako ngamba KMP enene nnyo erina regions 3 waliwo KMP East, KMP South, KMP North. KMP South divisions mu KMP South CPS, Kabalagala, Kajansi, Entebbe, Nsanji, Natete. Division yetya ye police yeringa district yeringa district wano mu CBD. Okay, tugamba divisions naye nga eri bweru outside the city. We have districts. Okay. So KMP East outside the city like Jinja, Mbale. Kati Jinja eri city. Waliwo divisions. Waliwo divisions. Mbarara city waliwo divisions. Bulu waliwo divisions. Ezitali city zibeera na district eberemu. For example, ate camp for example district ki ina gundi emu district emu nga tina divisions. Luwero district. Okay. Nakasongola district. Kati mu Kampala olwokuba this is the metropolitan. Kampala metropolitan. Kati yo ne mu region emu nti Kampala South ebeera ne division ez'enjawulo. Yes. Divisions ezo nagamba CPS waliwo CPS. Kabalagala, Kajansi, Entebbe, Natete, Katwe, Nsanji, zona ziri mu South. Kati ate waliwo East Jova Mukono. Mukono Jinja Road, Mukono, Nagalama, Kira Road, waliwo Kira division, zona ziri mu KMP East. Ate KMP North irina divisions ne district.
KMP North kati waliwo Wandegya ebera ki ebera division Old Kampala division eri naye mu north Kawembe mu division no division waliwo Nansana division ate Kakiri no division what district Kakiri ne Wakiso district Wakiso district Wakiso district naye bagitwalira mu north Kampala north kati ezo zonna nga nono gatamu tuyita Kampala Metropolitan Police yona gojidumira esego ina kinene ate parliament yeka efuse division kati izo Kampala Metropolitan Police na 19 units izo divisions izo ne district za Wakiso okay parliament efuse division chichi waliwo DPC divisional police commander etwala parliament waliwo divisional police commander etwala CPS echa division parliament eno gifula division ndoza go gifudde ku mulembe go kibadde wema biga kibaddeyo ekifo kiva ku kyo kukifuula division misango giba mingi egiddizibwawo njaga kutandikira eyo kati kukwata obono kibuuka musimanyi nga population nolaba population mwekifo oba misango giddizibwa kwa kati parliament mwe misango mingi egiddizibwa wambukire mugende parliament abantu banje babereyo kati ebera target terrorists can use that and then hit the parliament. Anga terrorists hitting a parliament. It sounds bad, and that is where laws are made. So that's why it's a division. Okay. Deployment jetwala ba parliament yetolola yonna eri under that division. Division. Tebava ku CPS. No. Under that very division. Okay. Because there is the parliamentary, formerly we had the parliamentary police. As the population grew up, the numbers also grew up. Now the number of police officers. Okay. So it's now a division for easy management. Yes. Na security, juganti bainokola security inokubere yenkizo yenjawo. Webale kujja. Oh, thank you very much. Security lyetya mu kibayita Kampala Metropolitan. Security lyetya kwa tulabyemu ebintu ebirabikanga biyitamu ebitali birungi. Ogenze nojja wano ngenze okulaba ku mulembe gwenda biddenga bakuba obwana obuto buno emiggo esega abana bato bakubye emiggo bano badde bikala kason bw'emiggo balina omusirikale gwagamba nti yatukubye n'atutulugunya simanyi kiki kyewakoze oba muku. Thank you very much. Thank you very much. Twandikireyo mukwano gwange abantu basobola kwogera naye ensi n'alaba mu procession protesters ndoza police handlinga nnyo ensonga eyo nungi nnyo tewali omundu akubidwa tewali tear gas tewali irasasi no akubidwa arrests we are peacefully made. That very day, you know, when I came to office, I was welcomed by these events. How long now? I am 1 month and 4 days old. Congratulations. Thank you. Yes. Mwezi gumu nena kunya. So I was welcomed with those events.
But I think as security we have handled them very well. Omundu nga agambe mu arrest ezo akubidwa aje reporting aje reporting go and report to police. Report to police that we were beaten. But the arrest, you know, because of camera, everything was shown and there was no one beaten. No one tortured. Maybe I remember. Maybe Mr. Sega, they don't report to you. Ne waliwo munamawulire ne kamera bagikuba. Simanyi kati magezi kigomu oyo wa BBS. Okay. Akatandikire ddala ku olunaku olwo 23rd. Abavubuka bawade bagenda ku machinga wa ku parliament. Mu parliament. Fenga police tugamba nti musobola kugera mu parliament. Naye waliwo procedures. Muje abakulembeze nga batano mwandike Inspector General Police. Inspector General Police agenda commandinga KMP commander ati abantu bwebati echega ne Musa bagenda kutwala petition yabwe wa mu parliament mu mirembe. They go and deliver. Naye abantu abo abavubuka abo ndoza waliwo abalala bali kuteka, they are pushing them to do all that. They use the force. So as they use the force, we told them no. Since you are using force and you want to go to the parliament eberamu aba members of parliament and bagala kutu bagambe nti Speaker of Parliament Anita Mo resigning naye tugamba nti oyagala resigning bani abo ba electing a speaker members of parliament kati abavubuka abo bakole nnyo 2026 bagende ku anti procedures of going to parliament bagende besimbewo nga bamaze kusimbawo baja kugenda kati abantu they will be elected. After that they go to parliament, then elect the speaker or cause the speaker to resign. Mr. Sega, yes, you think in Uganda tetwinawo we ya kuforcinga muntu resigning? They are just deceived because a speaker can only be forced to resign maybe by members of parliament, those who elected her. Now you, what are you going to do? Nothing. So if you want to present your petition, fine. It go in a good way. You will be given time and you present your petition. What good way are you talking about? Because these people were marching without. But the law is clear. There is a legal procession. So you make things in the law. A legal procession is not allowed. Okay. So that's why I'm saying in a good way. Mumirembe. Kati. That very time of the march, around 72 people were arrested, and the good thing, my brother, they were produced before courts of law that very day. We took them to court that very day, and they went to Zira. They were given bail, I think, after a week, and that is okay because the law, Uganda has law, it was now the side of the law. Yes. But we arrested them very well. Now there was that group also, another group. It came to the issue of the traders. We talked to them. I thank all of them. Their grievances were put right. Much as they are supposed to see the president gave them said appointment and said, no, look, Kololo is under construction. And everyone can see Kololo is under construction. So a day will be given.
I thank the traders. They are good people. Let them work at a certain time. President agenda baita. Aturaba nina KMP commander Richard Sega gwe tuli naye adumira police mu Kampala n'emirirano yasembayo. Mu kwogeze n'ogamba nti twakwata bulungi nnyo okwekalakasa okwabaddewo era tetwakozesa na tear gas. Meaning that you also believe nti tear gas sometimes is not good to be used. Mwinayo enkola yonna mu poliisi gye muyiyo okulaba nti mukendeeza ku kikolwa ekyokukozesa tear gas mu bantu. Era ku mulundi gwo nga gwe komanda wa KMP tulalaba tear gas ng'akendedde. Bantu bakulaba nno era bakuwulira. Tandikirawo. Thank you. Depending on the situation. If we understand each other, nga tuli oluganda katilukaluba. Nga tukanya. Tukanya. Tewali agenda kuba tear gas. If you say move here, yes. Move here, yes. Put things there, yes. And now tear gas will come from where? Now when you begin kukasuka amayinja. Fighting, beating, and then we shall use it. We shall use it. But when there is understanding, now we use it for what? But tear gas gwe mukozesa gwenga komanda ali safe. Bigamba abantu abantu balina n'okutyaga nti tear gas gwe batukuba oyo tabanga tali safe. Teriyo wa police naye yali akyogedde kera kyembuuza kipya nnyo nga nkibuuza komanda ali waggulu. Tear gas, is it safe for our lives? Kati tear gas ebaddeyo dda. Owulidde nti waliwo omuntu yafa mu tear gas? Is there someone who has died because of tear gas? No. It is only to subdue for like 2-3 minutes and then it goes off. Okay. Yes. Twenze ensonga wale endala wotuukidde wano waliwo member parliament bebakwata ennaku nga 2 emabega basajja bo babakwata naye mu kubakwata baga nti bakwatibwa mu ngeri etali nnungi oba etali professional nti babatwalira mu buyumba bw'embwa because I even had it on the floor parliament. Complaints abaziga nti nga polisi bw'onoobeera ng'oli wano nga gwe komanda wa Kampala Metropolitan olowooza toyiyeyo engeri n'emmotoka ez'enjawulo ku mulembe guli emabega nina obumotoka bwe nalaba nga baali nga bwefaananyiza drone naye drone zaali tezinnajja ebiseera naye nga buddugavu bwe buti naye nga bajja ne bakwata member parliament ne bamuyingiza omwo munda ndowooza nga mulimu n'entebe ne bamutwala. I think that was a safe way better than buyumba bw'embwa bwe bayita. Thank you very much. Bagamba obunyumba yembwa, yes. It's what we call a kennel. Yes. Hey. Yes, those are the ones that you use to arrest members of parliament. Police has a fully fledged department of canine. Kati the obunyumba bw'embwa zibera ku stations si motoka. Kati motoka eyo they call it arrest van. Maybe they make looks like that, but that is arrest van. Really? Arrest van, and it is self-contained. What do you mean in that? But when you say house is self-contained, what do you mean? Yes. So it is true. Members of parliament, that is the FDC Katonga function. Remember, there are some leaders of theirs who went to Kenya. Bagende yo mu Kenya. Kenyan government nabakwata nabalete. Sagala nnyo okuyingira kugenda mu ebyo. Kati togera ku arrest eno. Kati bano MPs Honorable Semuju ne abantu bala. Baba olunaku olwo babadde ne press conference. Bagambye nti bagenda kulumba si kulumba bagenda kulumba Kenyan High Commission
si kulumba olabika bakikugamba bibi komanda. Okay. Tekuba kulumba bagenda ku high commission bagenda kolachi they are taking ndoza Luganda lwange batwala ekiwandiiko ekyemulugunya ku British High Commission. Sorry ku Kenya Embassy High Commission. Let's go with what you are saying. But still we told them no, get 2 people, get 3. You are going to be escorted in a good way. You take your petition. Cut. You don't know. I'm still going to my word to kulumba. Kati ogenda n'abantu bangi tomanyi endooza z'abantu abalala. Oyinza okubeera nga olina endooza nnungi otwala petition naye abantu ogenda nabo abagoberera bagenda kukola ki eyo. Bayinza okutuuka mu gate bagenda kukola ki kukasuka mayinja biki. So to prevent that tugamba nti mufune abantu 2 bagendeyo batwale ki petition baganye bagenda ne group enene ganolaba alikati eno ebera illegal process o disturbing abantu muki mu nkubo commander blocking ekubo commander tulabyeko ku Bannayuganda wano nga beekalakasiza ku bitebe bya embassy endala ebweru watali wano bali UK ne beekalakasiza ku kitebe ku embassy ya Gona bali America beekalakasiza ku kitebe kya Gona obana bano ye yali idea yaabwe kiba kikyamu kati muganda wange sebo kati fena tuli abasajja wano buli omuntu alina ekaye kati ekayo you have your home. Yes, waliwo rules and regulations. Okay. At my home there are rules and regulations. Okay. In these things you don't copy. I may copy the practices in your home and they can't augur well with my home. So if something is happening in America, that is for America. If something is happening in the UK, why UK? Because they are used to that. Recently, about Kenya, balumba parliament, abavubuka wano mu Uganda bagala kukopa. You can't copy because they are different homes or the different countries. Uganda has the laws. Uganda is guided by the laws. So what you are doing is it in the law. But Kenyans, so we don't copy. Ours is different. Theirs is also different. Tuyanzege mweba nti mutuna banjaga kugenda mukumulamuko katono nina KMP Commander Richard Sega nze twaha Mchibi kagende mukumulamuko katono tugenda kukoma tutandikirawo nyakuwayo mukisa mutono ddala osobola okubeera ng'oyisaawo essimu emu 2 ali tusobola okubeera nti tugenda mu maaso katukomewo tovaawo. Experience the real meaning of comfort and relaxation.
Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705 555557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Wedi Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Jona, Landi Road yarawona tukedde ya konkona. Hey. Tusawo kubeera mu dduka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola. Infotrust Property Consultancy balina ettaka ku nguudo zonna n'ebibuga byonna era nga poloti zaabwe zitandikira ku $3.5 ezitali za kyapa so nga ate ez'ekyapa zitandikira ku $12 era bakkiriza n'enkola eya kibanja mpola. Infotrust basangibwa Kamwokya Kira Road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station. Essimu 07 98 19 oba 0774 3 23 Infotrust for the humble beginners. Salaamu egabudde oli munna bizinesi oba olina ekitongole ekiwa obuweereza obw'enjawulo nga weetaaga kimanyike mu buli maka mu ggwanga lyonna. Salaamu TV ekuleetedde enteekateeka ya Salaamu egabudde. Guno gwe mukisa gw'ofunye by'otunda ne by'okola birangibwe ku TV yaffe Ŋŋanzi wamu n'emikutu gyaffe emigatta abantu gyonna. Weegatte ku bukadde n'obukadde bw'abalabi baffe okwetooloola Uganda yonna era bizinesi yo yeeyongera okumanyika nga bw'onyumirwa emiwendo egisaliddwako osobola okuganyulwa okwannamaddala mu kulanga kwo. Tosubwa omukisa Ssemakisa guno ogukuweereddwa. Okumanya ebisingawo tukubireko leero ku 070 54 76 09 oba 0783 27 21 34. Salaamu egabudde ku Salaamu TV, olutimbero olw'emirembe. Turaba tugenda maaso platform keze amanya nze Twaha Mchibi dina Kempi Commander Commissioner of Police Richard Esega Nomi bagenti bamo nawulidde abatandise muyita Nomi waze kulongoosa Kampala aze kulongoosa naku Tereza Kampala nolwekyo gwe ndi nayo nako olwaleero tugenda maaso nze Twaha Mchibi sebo otugende mukummula
obadde oyongera okunnyonnyola ebya FDC. My brothers in FDC were saying they are there. They were put in the Kanyumba Kambwa. But that is the arrest van. If to them it looks like Kanyumba Kambwa, and even to us, to you, abalabi naffe tulaba ekyo. That is something good. Kafananira ddala ebiri batwalira such that you don't enter there. If you have taken it to be a Kanyumba Kambwa, make sure you behave well and you don't enter in it. But to us, that is our arrest van. There are very many arrest van. Ogeza noga nti eri self-contained. Self-contained. There is some place for easing yourself. Even if you want to lie down and the rest, you can also rest. If you want to stand, you can stand. It has ventilators, you know. It has a very good ventilators. You are able to see people outside. Yes. That's more a thing. Self-contained. So I was still explaining to you. So it wasn't what? It is not Kanyumba Kambwa. That is our Banjawulo. No. If you want to go there, do wrong things. If you don't want to go there, behave. You know, you were telling me about why we should not allow. We should have not allowed them to go the other side. My brother, you see, when the Kenyans started, lwaki mwabagaana okugenda ku embassy eya Kenya ng'ate ffe bututunuulira wano bannayuganda mu nsi endala beekalakasa ne bagenda ku bitebe by'ensi endala. Why? To cause examples za Kenya. Kenyans abavubuka Kenyans bagenda eyo basokera ddala ne parliament, bagenda balumba parliament, ate bagenda ku embassy wa Uganda, bahitinga embassy ya Uganda kale bamazeyo tetulina embassy eyo bajikuba ku they banned it. Now in Uganda, the group that Honorable Semuju and others we are going with, those are Ugandans bali happy. Basobola kugenda high commission ate ne baocha nabo ne besasuza they pay back. So as the police we said no, they can do that. You see, the Bible also says two wrongs don't make one good thing. No. Even if they have banned ours of Uganda, we don't want the one of Kenya to be banned in Uganda. To be banned in Uganda. Are you seeing our point? Yes, that's what I say. And if that was banned, relationship between Uganda and Kenya would be very bad. But for us, security, ours is to prevent and detect crime. So once we detected that, we said no going there. If you are to go there, go in a good way. 2 people, 3 people. Okay. And thank God. Mudachika tono nyo ngenda kutaayo amasimu gennasobola nga 2 sobola okwera nti tuuliziganya obeeko n'ekyobuuza naye nga sinatuukayo. Mbadde nkyali ku kintu ky'okwekalakaasa bannamawulire mugenda ne mubanyigiriza simanyi ku mulundi gwo oba binaaba bitya wanze ebintu by'okunyigiriza amawulire bino binange binzijako naba kamera yo BBS nga bajonoonye ekintu kizze kibeerawo mugenda ne muleka bali ne mulumba kati simanyi abasajja bo nkibateeka kuba kamera. Thank you very much. Simanyi oba mwakitegeerera ddala. Thank you very much. As the KMP commander, I'm very sorry for what happened that time. This is an operational hazard. No one intended to hit the camera. No one intended. Media is part of us because we call media as fourth estate. Yes, we work together. On that very day, there was some small scuffle. Then the scuffle, that shield. As when we arrest,
and we put those people to the arrest van. And at the same time, the media is covering. So the shield is trying to cover such that this person is taken there in a good way, and the cameraman was also covering, and there was a scuffle, and now this man, as he was moving, was pushing these people away. It hit the camera. But we are very sorry. It is not intended. We are together. Commander. No, that camera will be put right. The camera will be put right. Thank you. We are together in that's this. Good leadership. And really, thank you. I thank them very much, and because they took. They have complied. We are with them. We shall harmonize. Okay. That's why you have not had a lot of what. No, shall manage. Ebintu bwetu ebina okutambula fourth estate tukolere wamu atulaba ndi ne KMP commander 0758 yesimu gyoba oyitako sobola okwira nti tuwuliziganya musajja wange Majid Musi ali mbyuma kasita nampa eddoboozi wano nga tutandika okukwata amasimu ago nolwekyo oyinza okwetegeka noweteekateeka ali ku simu sobola okubeera nti tufuna amasimu ago oyina kira kyoyagala okwongera okubeera nti onyonyola nga bwe bampa eddoboozi wano erisooka about security waliwo bano abadde bakuba the roads the streets even during the day, remember that? Abatenga abantu yes. Yeah, there is that group, but because of operations we have gone ahead to apprehend them. Out of around 10, in fact we have 7, there are only 3 who are remaining. But my message to those boys is that stop doing wrong things. Government has very good programs. We have the PDM program. Tulina emyoga mujetabemu 0758 esega neonyisiza nti program za government ozimba. Hello munaffe ali ku simu gamba nti hello. Hello. Musanvu yesimu gyoba oyitako tusobola okubeera ntuwuliziganya bw'okuba essimu va awali radio sembera awali TV semberako kebbali eddoboozi tusobola okubeera nga terifuna feedback etuyisa bubi bw'okuba kendeeza eddoboozi lya TV oba va awali TV tusobola okubeera nti tuwuliziganya bulungi. Nina komanda wa Kampala Police. Hello. Wanji Mami twa mchibi no wa police we bali kuweereza enyabo ambi omwami wa police si Muganda naye ayogedde bulungi yebale nnyo yebalire ddala enyabo kuba sirikale bonna boolese tewaliwo yali ayogedde bulungi ng'oyo senga ateeka mu nkola oba kale nga bwe yazze akwase bulungi amateeka bana tujja kumusiima bambi ayogedde bulungi. Thank you very much. Amanya gwani amanya Hadija tuyanzege omulala 0758 agaye nti bonna benzize ndeeta gwe ate oyogedde bulungi nnyo. Ono komanda wa thank you. Ono komanda yalabibwako. Hello wanje bali tuweereza kale munnange sebo ekigozigana fanga mbeera Luzira agamba kikoja Luzira mulungi obola yasiva ku Salama TV tuleetera abantu ab'ensonga. Nina komanda wa Kampala Metropolitan mulabye omukulu ebigambo byayogedde birungi naye okubiteeka mu nkola olumu kyekizibu. Naye komando we Kampala sooka neebalize waddayo mu ofiisi ye yeebaza omwami KMP omukulu alinayitwe CPS. Abaami omukulu alinayitwe mutabani lwaki tumwebaza. Kampala yaterera mu batrafiki be. Naye n'oyo omwami kyembadde musaba komanda obuzibu bwe tusanga nga ffe bannayuganda ofiisi zammwe abamu tuzikyo zituukamu. Kati omwami nyinza okuba nakyenda bebbali naye ate nga ffe abantu b'ebbali
tusinga okuleeta amawulire eri abo abakulu naye ofiisi zaabwe zituukamu alumu bakutunulira kyamuli tebakufaako akugobaganya akola ki naye so singa mukulu komanda nga bwozze kyetaaga ffe abantu obuntu ne mutweyambisa nasobola okubatuusaako information eri mmwe so omukulu tumweyanzizza ebigambo bye byayogedde birungi era ye balina kuba muvumu najja ku TV abamu beekuleka ne batya nze kigozigana ffe akuume tuyanze era komanda sebo tukugamba nti n'olulala ojjanga togaananga kujja ku TV eno kati TV yange nja kubeerayo sawa yonna n'ogamba nti KMP komanda jangu komawo nja kudduka sisobola kutambula nja kudduka aga nti oluganda kati ate olukuba luno oyitawo halo munaffe halo nyabo wasotya sebo esebo oli otya munange amanya Nalongo Kalongo Nalongo nsinzidde wano emakindye nyabo sebo webale tuleetera mwami oyo komanda alambuludde bulungi ensonga zonna naye nga mu butuufu tuyina obuzibu esaidi y'emukono emukono poliisi yayo nvundu nnyo yogera awo nkwadde dakiika 10 genda mu maaso ali ku mukono poliisi y'emukono nvundu nnyo komanda tetumanyi kye tugenda kukola kubanga otwala omusango ku poliisi nga bwetandika police station n'ogivaako esooka n'ogenda ku yokubiri n'ogenda ku yokusatu paka ku district bonna nga tewali akuyambye wadde n'omu kakati Nalongo sooka olindeko njagala omukulu akuyambe njagala tukikwate bwe tuti wakola ki era kiki kye baagaana okukuyamba mu dakiika emu singa okinnyonnyola omukulu afuna waatandikira nze nina ekibanja kyange emukono kibanja kyange omusajja omu yajja n'akiwamba bamuyita Lwanga Charles Bruno Muwanga ng'akolagana ne bakadeyideyi be Basempijja Robert Bunkeddeko awamu n'ebbanda ne bajja ne bamenya n'ennyumba yange ne bangoba ku kibanja ne ntwala lipooti ku poliisi esooka ne ngenda ku yokubiri paka ku region Jinja Road fayo zange zaatuulibwa nga baagula oba ne bawamba buwambi nga bo bagamba nti bajja mu lockdown eye mukono mu lockdown we bajjira ekibanja kiri luddawo wennyini ekirwadde kiri mu poliisi wamu n'aladisi waako kiri wa ku poliisi awamu n'aladisi we wali ekibanja kyo ekibanja kiri mu Kashiya Mpunge kakati omukulu ojja genda ne ku gyatuula otuula wa CPS otuula wa muko CPS ojja kujja obuuze komanda akuyambe esebo tuyanze kankwatiyo omulala omu mu bufunze naye ensonga eyo njagala ogikwate mpola komanda kubanga mukono erimu amataka nga jjo wabaddeyo ne bakuyita nga wayise ennaku 2 ne bagamba nti batandise n'okuzimba awantu wo siba bakeseze ezo zituuka gy'oli eno naye mukono bingi ate omuntu n'alemirako emukono byo mbiwulidde kakati n'oyo naye akoze bulungi n'akuba essimu katonda atuyambe n'ayitamu katukwate omulala omwasembayo hello gwe tusembyayo muganda wange akutuse oyo njagala oddemu abantu abo kale tutandikire kuwa ettaka ekyettaka kyo kikulu kale Mr. Muchibi, thank you very much sokolindeko kansoke mpiseewo ono waalaikum salaamu amanya salaamu nakiwala enyabo mu bufunze omukulu atuddemu tweyanziza nnyo tumweyanza bambi byonna byayogedde naye ekyensaba
nti nga bwabyogedde tumulabyemu nti muntu mulamu alina omutima okukolagana n'abantu ababulijjo abo wansi naye nsaba omutima ogwo gwayolesezza n'ebigambo byakozesezza byabaakozesa singa tuba tugenze ne tubasiŋŋaana eyo baleme okubeera nti bw'ayogera wano ate bw'afuluma n'omusiŋŋaana ebweru awo ate n'aba ng'ayogera kirala oba ng'akwesamba naye bwe tunaakwatagana tujja kubeera nga ebintu bitambula bulungi nga bitereera naye bambi tweyanziza mu kibyo tuleetera abasajja ng'abo tufunyemu tugenda tuzuukuka tutegeera ensi bwetambula ebintu biri bitya alhamdulillah assalamu alaikum warahmatullah waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh bano bonna basanyufu nnyo basanyufu baga nti singa bw'ova mu studio bw'otyo bw'obeera naye omuzigo ogwo sibu omo nomi bakita nomi omuzigo ogwo nomi nafune erinnya eryo nga ndi DPC Katwe kati nomi erina they call it what a proverb or it is a detergent. That detergent. They say it tough on stains, remarkably soft on fabrics. Obenda bubi kwa bandu babi bachamu. Obenda bulungi ku abandu abalungi. Nze bwotyo. Okay. Tuenzege. Kati njagala okwata ensonga y'emukono eno gy'obuuta omalako obudde. Kale. Giwedda kikanganya. Kale. Ofunyeyo abalala ab'emulugunya. Waliwo na Hajati Nalongo Kalongo. Yes. Webale nnyo eby'ettaka ddala mukono ne Wakiso balina problem za ettaka. Ate naku zino abalandi grabbers bangi. Abalandi grabbers bangi baliyo bali kunyaga ebintu ettaka z'abantu. Naye eby'ettaka president n'alagira nti fenga poliisi ne ofisi ya RDC tukole wamu ku eby'ettaka. Era tuli ready mu department za waliwo mu KMP waliwo department za ettaka. Kati ono sister wange Kalongo mbadde nsaba aje mu office yange ku CPS oba nga alikumbi ne mukono police agende wa DPC gojo musindika ntakogera naye nga ali eyo na DPC anti talina simu ngatalina ku CPS asoka afune contact transport sobola kubera zibu asobola kugenda wa DPC njakogera naye nga ali awo baga nti ne RDC naye yawo ngamya ku ttaka ly'omusajja mu kyalo kati bino waliwo investigations bagenda ku investigatinga bafune ekituufu ng'alina pepa ze kati polisi mwenga polisi ogambye nti mukono ne Wakiso balina problem ey'ettaka abantu bajja ne batwala mutwazi ttaka ly'abannamwe mukoze eki department eyo ekola ku by'ettaka ebadde eripotinga kola kyeyiza ky'okuyamba abantu abo kati department eyo ekola ate cases si nyingi nnyo naye weziri kati nga ono sister wange badde nsaba afune obudde esimu namba yange ere 0772 0772 bade simanyi onogituwa 35 36 28 0772 35 36 28 aze mu office tugenda we shall listen to her and then provide guidance. Our department of lands is going to help. Yes.
office waliwo abagambe nti office zaffe temutuukikako Kigozi ganafa muli bantu bazibu. Mr. Kigozi, operations zaffe zonna ebeera intelligence led. Kugamba tutaaga information ng'alina information aleete. Office yange eri open for everyone. Come, really, come. We don't chase people. No. We are there to serve people, and our offices are open for people to come and report. If we can't help, we shall take to the next level. So let him come. Toyanziza. Then Adija, thank you very much. The same Chega you have seen now will remain the same Chega tomorrow, and the same Chega who was there before. What is your message? I was DPC. I have worked here as DPC one day. Hey. DPC Katwe. DPC Kajansi. Okay. I was Kabalagala. I've been in Ibanda, DPC Ibanda. I've worked in the training school. I was RPC Renjori East, RPC Kigezi, RPC Ruizi. All right. So I have the experience. A good record. Yeah. Tuanzeke omukulu ngenda kumuta. Ebigambo byose mbyayiri abantu abo kuma security. People should really know. Thank you very much. People should know that security begins with you. Tear gas kanukana sigala kwekali. Tear gas. Tear gas. Yiba kakola muchi. Tear gas bamukola muchi. Red paper. Red paper terina problem. Na waka abantu bali ya red paper. Mubande barungi abagatola ko lwalero. Mubere bulungi. Kadona batukumire nze twaha mchibi mbadde ne commander Kampala Metropolitan Police Commander Richard Echega gwe mbadde nayo nako olwalero Commissioner of Police nze twaha mchibi mbere bulungi Kadona batukumire mweraba.